Ensonga z'abakazi zikyagreese obudde bungi nnyo wano mu ggwanga lya Uganda. Omukyala amanyiddwa nga Diana Nabatanzi yavuddeyo n'abeera nga alumya. Omanyi by the way Lawrence, olutalo lwa Diana Nabatanzi lunzijukiza olutalo lwa Edrisa Musuuza ne Raymond Namakula. Otegeewo nnyo. Era nga munnange wano wengenda okusinziira okulaajanira buli muwala yenna na buli musajja yenna ng'omanyi okyakwana. Okitegeddewo nnyo okuba ng'otegeera who is who in this thing. Okitegeddewo nnyo. Basire Queen bavuddeyo okulaba muno bastinginga oba the sting mwana munezi amanyiddwa nga Lwasa nga bamuvuma ebivumo ebyenkana eggulu n'ensi naye nze ng'omukozi w'ensimbi anoonya akasente Lwasa simulinako obuzibu Lawrence omulinako obuzibu nga yakuyisa mma omulinako obuzibu tetumulinako obuzibu wamma Lwasa oba ekintu kyakusigalamu ddayo kinone bwe kiba tekyakusigalamu kireke naye nga tugenze maaso Diana Nabatanzi ono yafulumiza obu yatandise okuta obufaananyi n'abagagga ab'enjawulo bazze abeera nabo era ng'omu ku bagagga gwe yafulumiza akafaananyi naye yabadde omukulu amanyiddwa nga Subiru Paleria era nga nokadde kazunga ku social media ez'enjawulo ku Facebook, ku Twitter ne ku Instagram nga kalaga nga omukyala Diana Nabatanzi watasoose kusinkana mugagga omu yekka amanyiddwa nga Lwasa okitegeera bunnyo. So n'olw'ensonga ezo abawala kati nga Edith mweyigiriza okusinkana ku bagagga Oshagire mekera okuzungira mu wampale zinywera miguwa noyita okasajja nga Emma kakugulire ibula simanya kwegamba muli awo muzungira mu busajja sajja mufune ku basajja nga Lawrence Oshagire nga Kasagga oli amanya Kasagga erinya lijjudde sente Diana Nabatanzi amatokola kyakabi nnyo okulumya yongera okulumya katugenda okutujja kwa tulya nga tugamba Lwasa alumiza Diana Nabatanzi nenga Diana Nabatanzi yavuddeyo n'alumya Lwasa n'ebifaananyi by'abagagga ab'enjawulo nize kola Diana Nabatanzi ng'afulumya ekifaananyi ky'omugagga omu mu kibuga ali mu kuzimba ekisaawe Don bayita Don Kiggundu nakifulumya awo nja mmanya kati akiggadde naye kale kasooke nkulage ku bifaananyi bya Diana Nabatanzi ng'ali n'abagagga ab'enjawulo n'engeri gy'alumizaamu Lwasa bwe tukuba tugenda maaso ya the show is proudly sponsored by King Montage Studios bano basangwa ali enankulabye era nga bali ku 0702 10 4125 bakubire ku nsonga ez'enjawulo bakola obulango basindika SMSs bakola videos na dada music videos tate sokoka bakola embaga bakola n'okwanjula nga babiteeka mu video n'ebifaananyi katugende maaso mu bifaananyi bya Lwasa bwe tukuba tugenda maaso namuli amala mangi nnyo temuvaawo wano ku Celeb Jazz.